kumacha galero abakiriza okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo bakunganidde ku All Saints wali e Nakasero kugenda maaso n'okwegatta ku bikujjuko ebyokulaba nga bajaguza emyaka 50 bukyanga kifo kino kitandikibwawo. Bano basokedde mukola doyiro nga kabonera akalaga nti bagenda kuba nga batambula akagenda akawirako okuva ku All Saints okutuuka e Makerere. On your left, good, on your right, touch your waist, push your body forward, back, back, back. Doyiro oluwedde bano ne bessa mu ddene okuva ku All Saints bano ne batambula mu kibuga era nga awamu Omumyuka wa dayosisi ye Kampala kitaffe mu Katonda Hannington Mutebi yakulembedde mu enteekateeka eno era ng'ono agenza asabira ekibuga. Kakati esala zaffe okubasabira emirimu gyammwe gitambule bulungi kubanga Katonda alina pulaani ennungi ery'obulamu bwo eri emirimu gyo singa naawe onoomutegeera. Era tugamba nti ekibuga kino kiteekwa okukyuka kubanga Katonda kyatuwadde okubeera ennimiro yaffe oluzungu lwaffe. Mububaka bwo okuweza emyaka 50 nategeezezza nti bagenda kolera wamu mu teekateeka z'okulaba nga bayonja ekibuga Kampala n'ekitongole KCCA balabe nga basobola bulungi okuŋŋaanya kasasiro yenna era kasasiro ono bamuggyemu ekyamakulu. Tubeere abantu ab'obuvunaanyizibwa okukiyonja era tugenda kolera wamu ne State Council KCCA okulaba nga ekibuga kino kiyonjebwa. Era waliwo bannaffe abatia fund UK abagambye bajja kujja batuyambe okulaba nga batukunganya ebicupa bino ebya plastic nga tubibaguza ate nga bo babijjamu ebintu ebirala eby'omugaso okulaba nga ekibuga kyaffe kiyonjebwa. Bishop Hannington era ategeezezza nti mu kiseera kino nga bajaguza emyaka 50 bingi ebituukiddwako mu nteekateeka eyogenda maaso n'okubuulira enjiri era akubiriza abantu okusigala nga bakolera wamu mu nteekateeka zonna ezigenderera okutumbula embeera ya Katonda. Mu byonna mujja mutwegatteko twebaze Katonda ate nga bwetusabira ekibuga ky'e Kampala kino Mukama akijuuze. So we are walking up to Makerere Hill and then we are going to congregate there and bless the Lord and pray and intercede for each one of you. So this is newankubadde nga waliwo ebisoomooza nategeezezza nti abantu basanyi babiri bagumu mu nteekateeka yonna ey'okulaba ng'eggwanga ligenda mu maaso. Waliwo n'abamu ku beetabye mu nteekateeka eno ey'okutambula okuva ku All Saints Nakasero okutuuka e Makerere abatubuulidde nti kirungi nnyo okwegatta ku nsonga eno ey'ogenda mu maaso n'okubuulira enjiri. Bino byonna babikoze wakati mugenda maaso n'okujaguza emyaka 50 bukyanga dayosisi y'e Kampala etandikibwawo era nga balina essuubi nti ekyagenda maaso nga emikolo gyonna gigenda kuba gikomekereza n'okugulawo lutikko eya All Saints empya etuuza abantu abasoba mu kakaaga. Chris Malimse Makula, Kurasi TV, enjube golobye.